This is Rock and Killer Ready. Olina kurwa lero sabasajia kaba karona di muenda mtebiho woku bili asimye na sinkana presidenti yori kaguta Museveni mumakage agoba presidenti inakasero. Edanga bana Uganda wanji bagenzo maso kubanga webu zebibuzo meeting yenu ebademu uchibichi ebiyo gedua. Betonawa kubanga atetu manya wabula anga tensubida tujia kubanga tuongela okubi manya. Kwa niliza kwa kufifijia danyis anka hairanga ngamanti okula chama nyonyi idala okubanga ateho jeku mideko jebale joto sizako engalo olunaku olwa lero. Yes, ngera wumanyi imba social media in-laws baba yo hiranga banje balabiseko ngabagena maso kubanga ate bemulugunya kuunda bikayo mutanda ngabagamba nti ye muto okumukuru amanyidwa ngayo erikaguta Museveni naye ate esaweno ye alabikanga ye mukuru okusinzira kuunda bikaye songa ate balabagenze maso kubanga bagamba nti chikola kine chokuba nti omutanda achali deco president yo erikaguta Museveni kirungi nyonyi nidala chongero kubanga ate kiraga obumwera ne bagena maso kubanga basaba abaganda balekerawo empisa ezo obusosoze olwensonga nti fena tuliba na Uganda tuya galile mu Uganda tukwataganire wamo ebyo bimukwe byesubudde okubanga atenze jayo ku social media atenga mukadeke kamul na koralero ye president wa Tanzania omuchala manyidwa nga Samia Suluhu bwatyo alinye ndege nabiranga ate ayolekera mu gwanga eriya Rwanda nasinkana president we gwanga eriyo hamanyidwa nga Kagame erango no amwegeseko kubanga ate batongoza kampuni ya masimu empye manyidwa nga marathons gatako ne ye motoka embera bwatyo bwefananye eru yeno era jukira nti omuchalo no ejevuvudde kawo yagina maso kubanga atela stilu achaira ko egwanga letu Uganda na sinkano mkulembezo egwanga yu kikuta Museveni elawe watu wagina maso kubanga ate bogera kunsonga za mafuta kantu alo mkisa gunoho kwa galizo mchala manyidwa nga Kayaga Iron birthday enunje na mwenaba zaibaru nako olwalero happy birthday. Yes, okuda kumukura manyidwa nga Robert Chagulanyi senta mu muite Bobby Wine hono bachi agenda dala maso kubanga ate munange bamufumita amafumo kuva mu nsonda zona abayimbi bonna abali music industry basinga obunje basazeko kubanga ate munange bamwetika iranga enjogero mukura manyidwa nga katolu bwa maite naba kubanga ate asamu kono bweziba nku achasesiza mu dala no mukachafu ira mu dala omuliro gubumbuja yukina chono yagena maso kubanga avayo na mutegeza ntuku sente ze yasabiriza okuva mawanga gebweru agene maso kubanga ate ayambako abantu kakati jevuvide kawo chigambi wanti omukrono yakwata millions 2 na biranga ate azwayo bajanjabe omukuru amanyidwa ngalili pazo obulanga atera mauli egagi na maso kwanga gata mulaga ngabagamba nti sente ezo tibaka kasawaje zavude abamunga bagamba zavude wabobi wine abamunga bagamba nti sije zavude obula ate yo omukuru amanyidwa akatolwama bwatu yagenze maso kwanga ategeza nti bobi wine okwata millions 2 nazwalili pazo taina che yakoze okusinzira ku level ye yandi bade awayo sente zisinga kawo bunjo reso ngatili pazo yo mukubantu abamuyirawo mubire mubisera bya campaign bwatu nategeze gwanga nti Bobby Wine mukodo ate omukodo asabiriza bwatu nagamba nti yagenda mawanga agebweru nakombozayo ensimbi na dalayo mu kibuga kimanyidwa nga Boston bwe yafuna ensimbi yaddamu kubanga ate agulayo maka wabula ate ne yerabira bana Uganda bagena maso kubanga ate bamuyirawo omubiri okono nagatako nokumulangira nti ne nyumba jeyewanirako o eri eriwa eri magere siye wabula ya diskirabu sikizi kunyina ebyo bigambo bena bena byogedwa omukura manyidwa nga katolu bwama bwatu nategeza nti Bobby Wine taina kyalina wabula ye bega nambe mbufunze ye headmaster. Aho nga na watu vude wata kudako SID no hol na kuroguru na genzi maso kubanga atenko tusako listi yabaddeko amanyaga bayimbi abawira dala abiri mukaga yes nga chigambi wanti abiwa genzi maso kubanga atiba gabana sente ezava ewomu kura manyidu wanga jeno salim sale mu operation wealth creation yes wali eguru erange sente zo zali ziwira dala obu wumbi muenda obu wa Uganda omu kura manyidu wanga King Saha kulukala yaliko obu langate abo Luganda bakona abe mikwano abomu kuro noluva njimaro kula bakulisti yonti kuwali bagenzi maso kubanga wanga atiba mkubira masimo nga baga la kasente amunga mamuna yetutemele kembera mbi wapula yafudu yonagina maso na bategeza antiba nange sinafuna sente mugenda kunzi sama simo eranga yagenze maso kubanga a caption inga ku social media platforms ze yes wapula ngatama la gente gedeko chigambi wanti liste yo yaba defek ya mumbera yemwe yoho mkro na manyidwa nga King Saha chigambi wanti yafunamu obuta kanya na mkro manyidwa nga wizo manizo wiki ewe day eranga bino tuwabisanzi wali yadimu talk and talk show yes kulina kuromu kaga erango mkura manyidwa nga Jenkins Mukasa yagenze maso kubanga ate abitotola nga gamanti abakulu bano oluvanyuma lwo kunywa mu akenge wamuna kayaga neba neziva ko nebagena maso kubanga ate baluana mu eranga chigambibwa nti bano bawanyisiganya na machupa nga bage kuba wali ali mu Netherlands sangwe machindie oluvanyuma lwo kufuna mu butakanya nenge galo jukine nti ababiri abo bombi bali ko mu Lyon Island wabula ate bintu nebitagenda bulunji buliyomo na kwatalirie Lionel yantujukira bulunji nyoti eyo mukulu amanyidwa nga Dr. Jose Chameleone wabula chigambibwa nti oluvanyuma lwo kulwana lwana mu olwenso
nsonga nti bonna tebali okay tebali soba ate oluvanyuma nga waiseo dakikabage na maso kubanga ate baddamu ne bakwatagana. Ku nsonga eya listi omukulu amanyiddwa nga King Saha si yeka eyagenze maso kubanga ate munange ye mulugunya obanga abyesambaga n'omukyala amanyiddwa nga Mary Bata naye bwati yavudde nagenda maso kubanga ate akaptioninga n'agamba nti bannange mbasaba munveeko ddala okitegeera nze temundabangako Gulu simanyiyo sirinayo business so sifunayo sente money esimu yange mu Jason we naye bwati wadde bagenda maso kubanga ate bamusama simu nga balaba sente kanji nyo bagala bafuneko ku mugabo Mary Bata tuwe ku sente ngabo obimanye mbere zifanako bwezityo bwatu nabategeza nti ye eguru tamanyi yo wade songa atakudako ku mchala manyidwa nga Naira Ali jebuvudde ka unagenda maso kubanga ate nkutusako ensonga zeno mukura manyidwa nga Edward Sendi nga wagenda maso kubanga ate batunka kwe kwava ne ensonga rachi agenda maso kubanga ate amuvuma ekivumo kiri kye nyini ekikambwe omchalo no ensonga ye yali nti yavayo nategeza nga wagenda kubanga ayenika abayimbi abagenda maso kubanga ate bagulira social media ne bagulira TV ne bagulira radios bagenda maso kubanga ate enyimba zawe zikubibwa zirabikako ku list ezamanyi ate nga tebakomawo babustinga no kubustinga posts zawe ku YouTube buli wamu Facebook kwega ne bihitinga views nyingi nyo oluvanyuma feno abalabi ne tubasusu tane tugamba nti gundi wa kabikumbe buli kimu bakitaddemu akasimbi okuvira ddala wansi wabulanga ye nsonga ye erinti ekintu kino tichandwa de timu batheringa omuntu naye wakimu batheringira we wano kwe kuba nti bali abalina ensimbi bateekamu ebyabwe ne bigenda wala sobo bano abateekamu obutesi effort music wabwe ate naye nabera nga takubibwa olw'ensonga nti bali bali paid okubanga ate bakuba kiri so kino ekyali kisasuire ne babera nga basuula busuuzaawo however much kiba kiki kirungi y'ensonga yabadde emutawanya yes omukyala amanyiddwa nga Cindy yavudeyo ku nsonga eno nagenda maso kubanga ate amukubira mu bugalo n'agamba nti yes baby okyogedde webale nnyo webalire ddala kubanga ensonga eyo nkulu nnyo nnyini ddala nga bw'okiwulira abaana bateekamu amaanyi mangi ne bagenda mu production ennyimba ne bazikola video ne bazikola nga ddala birungi naye munange bw'otuuka mu ki bw'otuuka eyo kuba TV presenters beba ddala tebabikuba olw'ensonga nti waliwo ababasiruwaza n'akasimbi babeera kati baagala ssente okuba ennyimba era ne ku listi ezaakabife tebatayatuteekako wadde ennyimba zaffe nunji batule kabule seri baba reso nga titukoze ki tetuba wadde ku kasimbi naye nge ensonga eno ekyabatwalira daladala walanga bw'okiwulira olw'ensonga nga tibanji bavuddeyo kubanga ate baji respondinga ko nze wabula kyenina okubanga mbagamba tubeere bulindala tulindirire olukalala lw'abayimbi abo omukyalo nirwagenda okubanga ate ayasanguza fe betulowooza eno nti bakabi wabula nga ate eri bakola ki bagenda maso okubanga ate bateekamu akasimbi katugira tulinda kubanga muneye yatusuubiza okubanga ate akola ekintu ekyo nyongera okutegeeza nti kupija kipenzi penzi natadeyo da omlamwa omwana aliyeyo tayagala nyina kudamu kubanga ate afumbirwa atenga tata wabwe yafadda aliyeyo kimusiwa mwana wa bulenzi sono gendo berenga ate otesako nabanonya nayo nabona koze ki nabatadeyo dagena maso berenga ate nabo obanonyako okuda ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Koko Uganda omwana mulenzi ono tumujukira bulungi nyo tayagena maso kubanga ate akolako oluyimba n'omukyala amanyiddwa nga Irene Ntale erango oluyimba lobaluita yonna jemba mu mwaka gwa 2015 eranga buli yaluwirako yalabira ddala nti omwana ono agenda kubanga ate kyakola kitegeera ddala eranga yali abesinga mu ggwanga erya UK wenjogera essaawa eno ya akayaga kamuwambye dda takyategeera ali kuwala ginanjaga wala ginanjaga abajjukira kitika ye yembeera yemu eyo omwami ogi yalimu wabula nga kigambibwa nti ono famire ye yamuvuddemu nebira nga ate emugoba nga bagamba tibakyasobola kubanga ate babeera naye eranga asangibwa eyo ku street za Salama Road bagenda maaso okubanga ate awasobodde okumuwaayo ekyokulya bamuwa atambuza bigere engoye za tesegerekeka afuwa bufuuyi njaga yokka nakubanga ate awuta buwusika walagi abayimbi banji abaddeko mu mbeera eyo tubalabye naye nga ye bwatyo bwafaanana essaawa eyo jjukira nti yakolako oluyimba n'omukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleon yes ate ngaera stiru yagenda maso kubanga ate akolako n'omukulu amanyiddwa nga Gravity omutujju kwegamba talent ye yali yamanyi ddala naye nga bwetyo bwesazeewo okubanga ate esirika katumusabire adde engulu nga Mukama Katonda we yakwata ku kitika ye nabeera nga ate Adam Line naye abeere nga Adam Line songa tetu zeka omukyala amanyiddwa nga Straka beibe muyite Straka mwezi gwa tamujukira faba mujukira tumujukira abo mujye chenda yatukuza wali ali ku WBS TV emyaka nga 18 mabega omukyala ono yali achikolera ddala ku late night show yes nga yakwatira ddala akati omukyala ono jebuvude ka onagena maso kubanga ate nkutusako amaulide genga nkugamba nti akomyewo wabula nga kumulundi guno siwa kulabikako ku TV yona yagena maso kubanga ate a creating a Facebook page yagena kubanga ate achikwasaganiza live agena maso kubanga ate akwa
wele zabantu be eranga yela biseko waliri ku NBS wawomu kura manyidua nga Taf B nagina maso kutegeza nti abantu be java daitile wabadenga ba mugamba muna nge watu ula koko mawo otuwele ze eranga na echi ya koze kwe kubanga ate akoma wabula nga kumulundi guno ya tegeza nti yeta chalide voza kukolela TV ezolevu ya zibu ukada yes yenga yomuntu brand liye njini ya wede mili muatenga ya bay na tegeza na wunabali wili nga kubanga ate bamu yita kutivi za wakubanga ate aba waku magezi agenja ulo ehe besipe bidi orenso nga antikakati ya fuka bay nene ngabo chulida yes goe na mwetazo jagina maso velenga ate omsachinga ko kupeji ya Facebook agina kubanga ate akweleze yotoke na kumula baku TV yonano mlundi nogu nogumu songa ate kuda kumchala manyidwanga karo kasita yes jebufude kaona yagina maso kubanga ate akaptioninga na tutegeza nti buli muntu yagina maso kubanga ate awuliriza kunyimba zembi serabio lockdown and alirubute saa weno eranga abana obala bise konga wagina maso kututegeza nti yandibanga omuchala manyidwanga rama na makula ze nyimba ze yali awuliriza wabula ngatako miawo yagenze maso kubanga ate rastiru awulirira abachala wamuna abana abobu wala baigo kubanga bekolera na abategeza nti temulinda obate mubera mukutia kwa musajja kubanga akukasuke bwero lwenso nga nti obera wekolerera da mugene maso kubanga mwekolerera mutegeke simbi za mwezimbira mayumba mulioke mudde mu bintu byokufumbirwanga muinawo che muinawo kubanga musajja atuko kugoba nga munange toti anyoga mantibe nayo musajja ngobye mu nyumba naddawa gwe magazi ge yaba wadde nenga jukira magazi gafana ko vegati siye muimbi asoso kubanga ate agawa abantu banji baze bagawa abantu nga kokuli omuchala manyidwanga shiba kalunje yebivimu ku bintu bya sibagamba bachala nti mwekolere mukole nsimbi ezamwe muve ku nsimbi ezawa sajja tulabye abachala banji nyo waneno ku TV nga bakabire bintu bya basajja nakola no musajja kakati ankasebweru abasajja na wolo vube fulesa wayona lero wa bulu enchafu kawa yero kastala banna kachwa nga ate gwe nakate akwera bila nga afuka wa papo bwacho bwacho nga ataka suka gwa bweru munjo ayagala teke mwani nakate gwa tato bana yenga gwe nakachwa chwi nga akasuke bweru na yengo mchalo yo bwacho wabategeza za sonno gwe na aina mukugayia na agatola team kadama mugene maso kubanga ate mufanya kaze muzimbe zimbe yo buzigo bwa mamunange esawa yo na omusajja chuka okuda kumuchala manyidwanga Lydia Jazmine ono yagenze maso kubanga ate munange yey bamupepeta ko bulungi nyonyini dala ne bamusiga kutu eyeshadow tongabo tulengera eranga bifananya byagenze maso kubanga ate abiteka ku social media platforms ze nenga bomanyi ba bloggers bagena maso kubanga ate babi online babitambuza wano na wali kakati yoje byatambulide ba social media inlaws bagenze maso kubanga bamutegeza nti agobe makeup artist yamukoze chinte echo olweso nganti yafananya nga kana kanyonya ka pikoko abala ne bamugamba nti yafananya nga Rainbow abane bamugamba nti enaku zinakola musadoli ni tebabitegera songa atabala balabiddwa konga bamugamba nti munange oli mulungi tewetaga kubanga atewe kuba bilanji bino byonna atenga mulala yalaye kimususeko na gamba nti lanje eri ku Lydia Jazmine munange bwojitwala no jisiga amasomero ga government nga tano ejimalira dadala bulungi nga bwochiulira songa atabala bageze maso ne babagamba nti mwabata tegera bya makeup mwe mu malago ogera kasasiro na yefe tusimye jukira tyono si asoso kubanga te akanga vura ku nsonga ya makeup mchala manyidwa nga chozeni ekinte kyasobola kubanga ate akijulira ddala bulungi butyawe kiwulikika bazze bamukola ki bazze bamujevu n'enfunde ziwera ku nsonga ya make up abachala n'abami gamba njulire Sheikh Musa Sinani omulombi weddwa ngona avumula n'okutangira endwadde ez'enjawulo omuli amajinni ebisinane bakuba ononya mulimo muchala oba mwami wetaga mukisa olina olutwe n'ebirala bingi nnyo ogwa mwetaze musange wankulu ku kisaawe oba mukubire ku namba y'essimu 0752 95 13 17 oba mwereze ka message ku WhatsApp 0782 79 89 22 Sheikh Musa Sinani tosubwa yangu wawonyezewe mukulikeyo mu bulango bw'abakama bange yes kudda ku muchala manyidwa nga Nina Rose omuchala ono yalabiseka omu interview emu nga bamusoya soya ebibuzo naye jukira nti ye muchala ayimbe nyimba ez'omukwano basically nga si ye yeka n'abalala bangi naye abachala bangi n'abayimbi bangi I mean abagenze maso kubanga ate benyigira mu politics naddala nga bana abayimbi abe student babeeranga bagenda ew'omukulu manyidwa nga Jeno Salim Sale abasinga obungi ensonga eyo bagirabye nga eri politico era ng'omu ku bo ye mchalo na manyidwa nga Nina Rose yageze maso kubanga ate ategeza ntasobola kwenyiga mu bintu bifana ko bityo reso ngate biswaza kicha woman ne kya superstar gugwawa anze siri mu kusaga kogera ku politics wa bayimbi yantama no njagala kogera ku bintu bizimba industry kati bintu ebitu swaza bintu ebitu mazemu ekitibwa nga abayimbi tusoke tubye sonywe tusoke tuleke katonda akologugwe
Fenga fe abana abato tuke tukole music tetuba tujja kumulama mwana kubakati nze ndaba kuata time yange ne focus nga politics wa music techinyamba sister sura you know atenga fed dobozi munange twine chisaka tonde echenja wote yatua konti abantu bakuliriza ne bakwata sente ne bazikuwa. So ebintu abamufabamu abana batofe twetegereza kati nzo kugenda mu politics waba imbanswala mbanswaza omwana omuto akiriza munina Rose. You know, I need it all. Don't you know? I kuyimba kuba kuba luyimba ku Spark TV or any other TV. So, ebintu ebimu obirekereza oba tulina maanyi gabikyusa obirekanga. Munnange nze Katonda kye mwebaza nti nnyina abantu abanzikiriza. Sekyetaagisa sente kukola kyokola mu industry eno. Kyenyinza okuwa omuvubuka ali eyo. Sooka okola emikwano. Kamera bw'ejja n'ekutunulamu nga wakuba hiti emu tozalawa. Oyo wa kamera solo kuba amanyi omulala owa show na connecting ne mukikuba abantu tobeyisizaako bubi. Gy'ovaolaga ne bw'okuba hiti n'ogikuba n'ekuba ku biiti. Okomawo wano waka ngera osanga eno kamera gw'ozalawa. I love the last words. Thank you so much, mommy. Yes, bigambe bya munanga tebigenda eriba yimbi bokavula na fe abantu babulijjo bitukwatira ko dala. Yes, okuddako kubagala na ababiri okuli Rickman wa muno mchala manyidwa nga Sheila Gashumba bano mukwano guchi abasaliza dala mukavu. Jukira nti bagumazemu emyezi 5 wenjogera kati bata niko kweyagala mu machi wa 2 mugumu. Yes, eranga bano batambudde ensi wuli nsonda bagenda munaye bekuba muhabbati na everywhere they go. Ya wabulo mchala manyidwa nga Sheila Gashumba nga bano bagenze maso okubanga ate batambulako awo nga bayongeddeyo ko wali ewa Atini Pro ku studio eyomukuroyo emanyiddwa nga Extra Nations studio. Yes, bagenze maso okubanga ate batu bamubuzamu kawo tubuzo tineti nyomukyalo no nategeza nti byona byona tubikoze wabula kati ekibulayo kiri kimu kyokka kyakubanga omukurono ankuba embaga n'ebyenda bikolekye bineto kote kavere gate muguwa muko akatikiti kamuto yogere maso no kongeze sound kauli. Shout out to the one and only baddest producer in Uganda, Atini Pro. Yeah, man. How are you, bro? You guys look awesome. Together. Banga is gade. I love you, love you. Eh? So good, yeah. Omuchara, Nangonzi, Josirini, Agola Bawe, Michael. Hotel is a Wakubera Mchiko, Oven Nansana, Oven Namuna, Ove Kasui, Muchala Namonza Kugamba, Kumaweka, Kwana Munaka, Sigwa Wakasoka with Kokuniga, Sigwa Wakasoka with Ka, Okwano Sumu, Kobango, Uli Lulamo, Joka, and Gaita. Yeah, Mammy Wabula told the Mukwe Kwasai, Vizindalo Bibi, we call it a dollar. Songa ate kantumire ku bantu ba fembe ringa ate chivamo naku oralero mwana mleza manyidwa nga Asman Center mu kutumide ko Josh King UJ. Thanks for watching mweni kedori ni Teddy na Suna Kalunji in France atenga Joshua Roy webale kubanga ate ondetera ba subscribers omugaga wange Joel Jezo kuvali e Canada nkutumide ko ndabira kasisi nampi Jahalima. Yes webale kubanga ate oje kumide ko ime sasa kula kwagaliza mazali wana yengi nkutumide ko mukwano atenga nawe kamodoka Bobby. Ewe bale kubayo atena kanyeronda kabovi nawe nkutumideko nawe kamami kani kamami's daughter nkutumideko mnange Joani babiri ye nawe nkutumideko Naltaya Hawa we bale kubako atengo mkuru wa Dada Films we bale kujio kumirako atenga nawe Charlie Mpa Olivia we bale kubanga ate ojiriko nyo. Yes ho mchala manyidwa nga Aneti na Chanzi hatugamba nti muwala wa manyidwa nga Santana Martha awezeza ejobu kuru 10 olinaku olwalero bwenti wesobodo kubanga ate mbakwa saganya olinaku oralero gwese sabade kwaga ntumira nja kwanga ten kukona ko mnange mpola mpola waliwona hata kumira mpera belenga abankumira boyere bulunje mbagala nyo mweraba.